tuchagenda maso n'entalo zaba lezibu ntalo zaba transgender zichagenda maso n'okubanga zihitinga industry ya bantu bali kuweka sukira omuliro muganda wange bali kuweka sukira nga bw'okiwulira bali kuweka sukira okuva juli muteesa siro lyakuba abantu wana ekikompola ebigambo biyitingana wali omukulu ono bamuyita Pastor Mondo Pastor Mondo Mugisha oyo omusajja oyo namungi w'omuntu y'omu ku bapastaz abasinga okubeera banene bapastaz abategeera media bapastaz abatava ku TV of course buli week ogenda okubulira nga Pastor Mondo Mugisha abeerako nga abeerako ng'ayogera ku kino kiri weyafuuka serebu naye buli issue ejja mu mizi industry omunywa ng'agyogerako ono y'omu ku bablessing obufumbo bwa Pastor Steven Mpesasiri yali bba wa juli era n'avaayo emboozi ya juli bwe yafuluma nti lezibu n'amukuba bubi nnyo n'amwogerako nga bwe oba lezibiyani bwe yabutandika akyali mu kyaki eni waabwe ng'akyali nawano era yatunyonnyodde nga bwe yabitandika all the way back 2016 n'atulaga nti ebyakatandika kati abaakabiraba tebabiraba nti tebabiraba ng'ekyokusaaga babiraba ng'ekintu ekiri more and more of serious so bwati wamala byogera waliwo omukyala bamuyita Kim Love Kim Love ono era y'omu ku abo gurupu yabo bali zibian oba wemita ba transgender oba okitegeera y'omu ku abo era nebyo byemuyitinganako ebigambo nti amenka bakazi banne ono avuddeyo n'atabukira Pastor Mondo Mugisha bubi nnyo n'amugamba Mondo nga tonnaba kwogerera bibi Mutesasira byakoze weebale kubyogera n'okunyonnyola ensinga bwali omuli w'ebisiike twagala naffe oveeyo tubuulire omuwala Kim Love yakyusa postinze ku Facebook ye twagala naawe oveeyo tubuulire masaji pala z'ogenda n'omeketera abaana b'abangi omuwala n'avuddeyo n'alangira Pastor Mondo Mulamba ndi ekimutwala mu masaji pala zeeza batagenze kumunyiga masavu abagenze kumeketerayo bwana bw'abandi amugambye nga nnaku kwogera juli bigambo bw'omala byogera byonna n'ensisi okwogibuulireko masaji pala z'ogenda mu town abaana b'abandi abato b'otuusaako obulabe b'osiiba oyendako b'osiiba okwana ekya neggulo oba okitegeera so ada ekiri wano mu Kampala so obutala buli in fact mbaddeko ku Facebook okunenda bane ku post z'aba babo baheba homo zaabo nga bagezaako kubanga babalwanira ddembe lyabwe nga babagezaako kuba kundabye munabamu nga bagamba abo Ugandan abo proud gay nga bagezaako kulwanira ddembe lyabwe nabo balina rights okubeerawo bano ne bamukitibwa kya Katonda man kirabika ensonga era nza okukwata eddala enkandago and abantu bonna nza okuba nga bakasuka omuliro nga bw'okiwulira kuba kati ono Mondo bwe yalumbye Mutesasira Kim Love n'amwanukula bubi nnyo owa okitegeera kale nefuuka bato eyaba homos versus bano abali ku oligino owa okitegeera so ne posti ezirabyeko abo babadde bansiiki bibadde brief naye nga oli agamba obwaki obwa homo omuli obusiyaga si muzi wa misango transgender takola kino gundi takola bwati so yah bingi ebyo bwe tebiggwa mbozi awe mpanvu nnyo man si byangu naye nabagamba kati awe ensi omusajja waliwo ekigambo kye bakozesa ennyo change ekyo ezze mu nsi waliwo ebintu bikyasasobola kuzambaga nabagambye nti kati bano bo kati bajjanga kitiko tebakyadda mabega